GTV for Unity and Development. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك التواب الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وهو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. يا إخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي أفابرونجي كروتيبي رنوغاقاد ورغي تيفي أتنا تتولي بساني نيو وكرابا تنو تزيمو كسسينكنا الله سبحانه وتعالى تصبو السيزة أجات ودي چينجرا چوبرامو tumwebaza Allah olw'ekyengera ky'obulamu kyakyatuwadde n'obugabirizi bwonna bwakyatutuusizzaako. Oyo Allahu subhanahu wataala. Nabwe kityo mbakubiriza okwengera okumuwooko okutendereza Allahu subhanahu wataala n'okumusinza n'okukola buli kyayagala Allahu subhanahu wataala. Era tugezeeko okwesamba ebyo byonna byonna Allahu subhanahu wataala byatayagala, era kwogatta n'ebyo byeyatugaana. Kusasira n'emirembe bideri nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabbi waffe ye yajja n'ekkula lino ery'eddiini busiraamu. Kuutira omwoyo gwange n'ejammwe okutya Allahu subhanahu wa ta'ala. GTV lwe lutimbe kooli, ng'era bulijjo tubeera mu da'awa, pulogulaamu ya da'awa, akanyumiro buli wondaba ku mutimbagano wano ku TV yaawo. Tutereevu tuba tuyingiddewo n'ebirungi by'obusiraamu. Nga sinze mukwano gwo, mutabani wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe, Sheikh Hamza Murshid Busuulwa, Pulezidenti wa Kigolooba Matali Group Limited. Twagaliza baganda baffe bonna abatambudde, abayanukudde okwora kwa Allah, abayanukudde Allah, abagenyi ba Allah. Tubaagaliza okukola emikolo gya hijja emirungi. Ne tubasaba kimu, ffe abasigadde Uganda, okutusabirako naffe tukoowoola. Naffe oba oli awo mu mwaka ogujja tubeeremu abo abanaatuuka ku nyumba ya Allah subhanahu wataala. Nga nze muganda wange Rashidi ne Haddi ya Muhammadi, nga ffenna tuli Makka, tugenze kukola hijja GTV yonna nga tubaweerereza Makka. Kisoboka, kisobokera ddala bulungi. Era wenjo okusabira bakama baffe ekyo nno, ku Supreme Council ekyo nno batulowoozeeko. Omwaka ogujja tetuli bangi nnyo, nze Rashidi, Umaru Senkai, Hadiya Muhammadi, ania umula, tulinga mukaga. Fenaba tuteke mu tiketi hijja tujiweleze live nga tuli Makka. Kafu tutuuka tubagamba kati tuli waneno nga tuwelelezawo na tuwelelezawo. Uganda Muslim Supreme Council bakama baffe, oyo message njagadde naye njiyiseewo munnange. Omwaka ogujja insha Allah tugende Makka, mututwale Makka, mutugende Makka, mutusabe passport tuzirina, tuzirete. GTV yonna mugisitule, etandika okuweereza nga tuweerereza Makka, tuweerereza Madina mu sizoni ya hijja. Kwe kusaba kwange mu nnaku zino ekkumi eza Dhul Hajji, nange ekyo nkisabye bakama baffe bakirowoozeeko insha Allahu taala. Ekikulu kya byonna kunyiikira muzina ennaku ekkumi ez'emisana eziri mu Dhul Hajji. Wali nno weziggweerayo ku lunaku olw'ekkumi, wewabeera kanyuma kalumanywera, anti kwe kuba okusala. Kakasa nti waguze ente eyo, waguze ate nze muneekwasa ki abatulaba? Ddala ddala mmwe abatulaba ku GTV, nammwe abafuna emisomo gyange ku WhatsApp, ku social media, mugenda kwekwasa ki nti Murshid Allahumma shahid, Allahumma shahid, Allahumma shahid? Tufe tutuusizza ayi Allah, oli mujulizi. Julira tujulire, julira, beera mujulizi gye tuli. Tubadde tubajjukiza entakera, mweteeketeeke. Naye era essaawa tennaggwayo, tandika okulaba ekisolo ky'onoosala bookinga, kubanga ku lunaku olw'ekkumi ndowooza lujja yaumul arafa, ejja bbaawo ndowooza lwakubiri, then ku lwokusatu
weruna atukira oberenga olina ekisoro kyo nga kikuli mu ttaano. Era woba olemereddwa okulwokusatu ate olinayo olwokuna olwokutaano paka lwa mukaaga. Obusiraamu bulungi, ddiini liyusira, ddiini nnyangu etakaluubiriza nsonga yonna. Nabwe kityo mukkirize olwaleero wasuya ya waffe ekomaawo ate tugende ku topiki yaffe gye tutambula nayo ng'era olwaleero tugenda kumaliriza ekitundu ekigamba nti asbaabu ensonga ezituleetera okutula Oluganda asbaabu katu asbaabu subhanallah tuli ku nsonga semasonga zigamba nti asbaabu adamu sulati rahmi ensonga eziviirako abantu okukutula enganda. Nsonga ki ezo tuze tuziraba mpola mpola ndoze eno darasa yaffe ya kutaano emaliriza ekitundu kino. Ensonga ezo tuzirabye mpola mpola lwaki twasalawo zituzitwabe titusobole okuzeewala tuleme kutulawo Oluganda wabula tubeere nga tuyunga enganda. N'olwaleero gye tugenda okutandika nayo ezimu ku zigenda okukomekereza pulogulaamu yaffe ziwulirize nnyo owaakakalaamu akutte kalaamu bannakigolo bannalutembe bannalutembe buli omu aliyo ng'ozaalibwa lutembe nkutumiddeko mu ntumire ey'enjawulo abantu abazaalibwa erutembe nammwe abawasa erutembe ate mmwe abawagizi baffe abakigoloba ate mmwe ne mbatumirako nnyo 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 buli muwagizi waffe yenna abatwesizza abali eyo nti nza nkima emakka alina kubeera kigoloba matali gurupu seka murushidi koze kya bbeeyi na anze shukuru yange njagalako ttali lya kigoloba seka murushidi mwebale nnyo mwebalire ddala nammwe abatannatuuka mubuukinge obudde bukyali kuba akasimu ako ke tujja tubawa insha allahu taala mwennamba tumiddeko. Kye tutandika nakyo olwaleero ayina amaka ayina ekkalaamu n'olupapula abaseeka bange abawalimu bannange abali eyo kye tutandise nakyo qillatu tahammul al aqarib wa adamu sabr alayhim qillatu tahammul okuba omuntu okuba n'obunafu n'obukendeevu eri okugumiikiriza eri enganda zaabwe wa adamu sabr alayhim n'obutagumiikiriza gye bali tahammul ne sabru kuba kugumiikiriza naye ate tahammul kitegeeza omuntu kibiri waggulu w'okugumiikiriza bimaana abantu abamu tebalina bugumiikiriza tebasobola kwekkakkanya kwerekereza bikolobero na bigambo bibagambibwa bafamire kati ekyo nekireeta fa adina kalmatun wa aqallu kwega n'olasanga nga akagambo katini nnyo akagambo akoogeddwa owa famire katini nga katini nga era wookiwulira kitini naye olw'okubona otasobola kimira tahammulu kwekumira n'obaako kyomira nekikutuula nokinuulira nga omwana akubye ekigambo naye nokisi n'ozibiriza paka wookimira kati abantu abamu tebasobola kumira bibagambibwa bibanyiziza bafamire abamu balina n'obugumiikiriza butono ddala nosanga nga bamugamba akagambo nga katini mwana wattu nekaleeta okukwawukana mu famire oba taba baluganda taata ono akagambye taata ono nagamba ngamba atya kino biki bikye nanjogera nabange okukakkana nga n'abaana bagoberedde okukakkana nga famire eyabuliziddwamu nabwe kityo obutabaawo kumira bigambo obutabaawo kumira bikolwa n'ogamba ani akyogedde nti murushidi kale oyo bw'atyo wabula n'okimira kati n'okigumiikiriza kati okubulawo okugumiikiriza n'okumira ebigambo bireetedde famirizi nyingi okwawukana tebakyayagala kubuuziganya abalala oyo yavumata oyo taata guni n'avumata taata waffe kati bali baluganda bali oyagala bakole ki balina okwevuma n'okwekuba nga bakutaddeko basobola n'okwekuba emuumi neweesanga nga abaana bono
babihingiddemu badifendinga tata ne wesanganga noli abana babe nabo babiyingiddemu nabo badifendinga kitabwe okukakkana famire oluganda ne lukutukirawo ddala nga bano tebagenda weri nono tebagenda wono no waafirwa tebajja na bano lwaki lwakigambo kimu oba lwakikolwa ekyo ekyakolwa. So mu message eno egamba nti tuyige okugumiikiriza ab'enganda bye batukola era tubeeko bye tumira ogambe ati munnaye omwana wa nnyabo omwana wa ssebo ye kati naamukolera ki ye mugoberewa mugoberewa ekyo n'okimira after some time ti kimala nekiggwawo nomibala nga mutambula olaba abaana bano batandise okubiyingira mubayite kuba baana gwobazaala obagambe Ahmada Kasifa lwaki temukyagenda wakitammwe lwaki temukyabuuza taata wammwe nti yanti taata oyo twamulaba yakuvuma aa ebyange nekitammwe oli birala mwe muli baana temuyingira mu bibatabakwatako muwulidde oli taata wammwe era emubiri mugende mumubuuze naye osanga abazadde abamu nga nabo bakumamu bukumi muliro watuuza abaana be oyo taata wammwe yakola kino ndooza mumulabye yanvumidde mu bantu nanswaza swaza kale nze namulera nebikibiki n'obagamba nebyakwegamba n'oyongera okubajjuza mu kifo kye waali bagambye nti ziri ensonga z'abajjeno ziba z'abajjeno mwe muli bakkulutu mwe muli baana temuziyingiramu n'oli n'agamba ababe nti nabalabye mwana nabalabye we twabadde mu kyalo wazzeemu kitaawo tusiddabawo tokiddangamu tolina kudda mu kitaawo bw'otyo anti nalabye daddy naawe akuvuma aa oli aba muganda wange ebyaffe n'ebyo nabyo biba byaffe babakulu mwente abaana temulina biyingiramu naye n'osanga n'oli n'atuuza ababe n'asootandika okubagamba ebigambo ebisaana n'ebitasaana ekivaamu famire kubeera nti nekutukira famire bajawulamu wakati bantu tebakyajja eno n'abantu tebakyajja eri tebakyebuuzaganya n'ebirala byonna byonna lwaki lwa adamu sabru alaihim kubulawo kwegumiikiriza. So bigambo bingi bijja kugambibwa bigambo bingi birina otugambibwa naye ebiseera ebisinga twetaaga okutahammala oba okubikkako n'ogamba kale oyo ye bw'atyo kuba ffenna tusobola tutegeera kyekimu ffenna ebigambo tetusobola kubisengejja batono abasobola okusengejja ebigambo n'amanya kino kisaanawo kino tekisaanawo naye omulala bayina buli omu allah yamutonda lulwe lwogamba nze nnina kimugamba we nkimugamba nga mpeweera era oyo akikugamba oba tafuddeyo kigenda kukosa kyenkana ki ye akikugambye ye naawe weera kaakati gwe bakigambye olina okutahammala n'okuba nti osobola okugumiikiriza ab'enganda n'ogamba nti oyo senga ye bw'atyo oyo ye taata alhamdulillah bw'atyo naye ate taata waffe tumwagala kubeera abeera n'ebirungi bingi byayongera ku famire abeera n'ebirungi bingi byagatta ku famire newankubadde ebimu temusobola kubiraba naye allah lwali mujjulula oyo jjajja wamwaliwo ayinza obba abagamba ebigambo oyo senga wamwaliwo oyo taata wamwaliwo mwana wattu lwe lumanya omugaso gwe nabwekityo ebigambo bino ebyogerebwa naddala nga tuli mu meeting tuli mu meetings z'ekika mu meetings za famire tuberenga ebiyita ku WhatsApp gurupu za famire nga bitukosa tuberenga tubigumiikiriza tusobole okutambula bireme kutwawula. Ensonga endala eviirako abantu famire okwawukana n'obutayunga luganda alhasadi ensaalwa abantu bayina ensaalwa kad yakunu fi lailati ghaniya au wajihan lahu makanatahu fi ailan fayahsuduhu badu afradi laila ala ma ataahu llahu min fadlihi kiyinza okubanga ensaalwa eno ng'eva ku ki nga waliwo omugagga allah gwe yasitula mu famire nga mugagga omulala nga allah yamusitula mu mbeera endala ey'ebitiibwa nga ye sheekh yayina yekka nga talina ssente naye nga yesseeka mu famire kyolira
Gata ina sente na inga yedokita mufamili. Ya kamalirizo kusoma mwana mutota nafuna mulimu na inga yedokita. Ya kamaliriza oba yasoma emirimu giganye na inga yekanso mufamili. Hivyo na Allah yaba wado mtu. Hainzo okuba Allah kwa studemu nga yemu nabi abufuzi gwetulina mufamili. Nosanga abalala abamu nga mwana watu. Batandise okumuteeka kensalwa bamwogerera amatsa mafukule kulwekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yamuwa nabwekiti ensalwa loza tulidda buzi netunnyonnyola ku kye bayita hasad kubango baka sallama nga yatugana ensalwa yate Allah subhanahu wa ta'ala yatatugana ensalwa okumanya ensalwa ndi buli kanako musiramu aje kingiriza kumpi mirundi aya ajisome mirundi esatu esatu naye nga mulimu okwe kingiriza omuntu owensalwa wa min sharri hasidin idha hasad nobubi boyo nanyini ensalwa wabanga akoze ki nabwe kityo tetukwatirwa bannaffe ensalwa kyohola bafa abakigolo batwavaayo nga tumaze okugiraba ensalwa eridde buli kalungi k'omuntu yenna ensalwa mpaka so salama yagagamba ensalwa eri ebirungi nga olaba omuliro weguli enku nga olaba omuliro wegutandika okufenkenya neguli enku naye ogenda okumaliriza ebadde role y'enku yonna nga ngevute terijjuza na kataasa n'ensaalwa bwetyo eri ebirungi by'omwana Adamu omuntu alina ensaalwa tayagala bakulaakulana buli omu aba amufitina bamuleetako ensaalwa Allahu akbar tusaba Allah atuwonye ensaalwa ensaalwa gyekoze famiri zaffe ensaalwa kyekoze famirizi gundi afuna atya sente abaana ba mama gundi lwaki bebasoma lwaki bebagezi lwaki bana abaana ba gundi bebafumbirwa embaga ebyo byonna yonna nsaalwa kwekyo Allah omuntu kyabeera amuwadde kati ekivaamu kutandika kwawukana mutya era yafumbiza nze sijja nagenda eyo nze sijja genda mama omwaka guli yafumbiza abaana babiri na kati era leerera mutabani we yagenda okuwasa kati yetukole kirabe bagende emaka mbule tugende mu shukuru ate no tunaba tuli awo gundi ate yaezimbye ennyumba ngera nzunga ki ngatandika kukola dawa kugaana bantu kugenda wa mukulu waabwe oba muganda waabwe kusanyuka naye nga kikyazimbirako nga talina pointi gy'asobola kuwa nga talina kye yamukola wabula awulira ennugu ekinugu kimutukuta kimutudde mutima alaba ensaalwa emuli bubi agamba lwaki oyo nekimuviirako okutula okwekutula ku famire era ensaalwa ereetera omuntu okuwaayiriza n'ateekawo ekintu kyotakolangako naye nga kyekimuluma nsaalwa noonya nno akayimba ka kigoloba efitina mbi nnyo ensaalwa bulwadde bunene teyawudde mu famire teyina famire gyetakoseza ensaalwa nabwekityo tugezeeko okwewala ensaalwa ensaalwa eyo wetunagyewala famire zaffe zijja bbeera wamu manya nti kiri Allah yamuwadde otambule naye tomuleetako nsaalwa tegere nti Allah yamuwadde ebyengero ebyo nawe Allah omusabe ajja kuwa ate mwana wattu Allah oli byamuwadde gwayinza okuba naawe yakuwa ebibyo ngera naawe oyina ebibyo ate oli byakutunuulira nagamba alhamdulillah kale Allah yampadde sente naye ate Allah nga yawafa muganda wange obuntu bulamu kati ye ngaakwegombako obuntu bulamu nga bannaye Allah abakumpa sente nampeerako obuntu bulamu bwoyo oba naali badde ntya ngaate naye akwegomba nabwekityo tofitina muntu tohasada muntu toteekako munno nsaalwa kwekyo kyabeera alina otherwise ensaalwa mwana wattu ebadde ki ensaalwa eyo gyetwogerako
jitogeddeko nsonga nene nnyo mukwaula yaula ne mukutema atema mu families zaffe. So tujewale ensonga endala eviirako abantu okubutayunga lugana n'olukutulawo adamul ihtiramu al mutabadilu baina al afrad al a'ilati wa rubbama adna dhalika ila taqati'. Omuntu obutawa adamul ihtiram okubulawo okuwangana ebitiibwa wakati w'abenganda. Abantu abamu tebaagala kuwa bannaabwe bitiibwa, tebaagala bagulumiriza we kubagulumiza. فالذي يسخر منه ويستهزأ به عند الاجتماع الى لا ياتي الى هذا الاجتماع مره اخرى. ويي ناي نابيرك كنيزدوا ايرانا نابانغا نيزدوا وروبتموا بتيتيبوا تشيكالي مانا واتو ايبانغا مومنيزيريزا مو ميتينغ اندالا تاجا كودا ميتينغ اندالا tajja kulabikako. Kyova n'olaba bateekawo kye bayita omukubiriza w'olukiiko oba chairman mu mikolo kye baba bagamba, bateekawo MC, master of ceremony, kalabaalaba w'omukolo, kalabaalaba wa meeting, anaakubiriza meeting. Oyo omulimu gw'omukulu ababadde batakimanyi kulaba nti tewaliiwo anyomola anyiza akakanya muntu yenna. Era kyova olaba ne woba gw'okikoze ne bakuwa omuzindaalo n'obaako gw'okkakkanya obudde bw'eddakiika ettaano ekkumi ze bakuwadde okwogereramu n'obaako gw'okkakkanya, Allah ayinza okubanga ku nsonga gye twakulembezza nga Allah yamuwa obugumiikiriza n'okutahammala n'abeera nga musajja wattu omuvumye omukkakkanyiza biki omwogeredde ye MC abeerawo kuwandiika. Era omuddiza nga omaze otuusa meseji yo n'amaliriza ate ye namuga amuna oyo nno haaji wadde bawogedde bityo naye haaji kino na kino, musajja mulungi n'amuzza nga tayagala kunyiizibwa oba n'ayita omulala oba n'ayita ye kennyini ne yeeyogerako oba oluusi asobola okugaana. Kati nga wano ku TV we tubeera singambaake gwenzikakkanyiza ku TV wembeera nga wabaddewo presenter wano agamba amudifendinga oyo gw'oyogerako taliiwo, tajja kwetukola ki, tajja ku lwaki ekyo kikolebwa butakkakkanya kitiibwa kye. Omuntu oyo gw'ogenda okukkakkanya gw'ogenda okunyiiza alina famiry ayinza okuba azze mu meeting, mu meeting azze ne mukyala we oba mwamuyise kumanyagana n'abaana be baliawo abamukkiririzaamu baganda be, kati ate gwe n'ovaayo n'ensonga emuweebuula n'otamuwa kitiibwa. Nedda obutawa kitiibwa ba families okuyiza bayisaamu amaaso byebimu ku bireeta okwawukana mu families byebimu. Awaayi gundi oba namukola ki, simanyi kye namukola, ne buli waalikwata omuzindaalo n'atuukira ku nze buli waatuuke wayi sikyadda mu meeting munambuliranga kati ate jukira bino ebintu ovula bagamba nti ategedde ategeeze atanategeera. Kati wafuna abantu basatu gundi ogenda mu ate mu batugambye meeting ya kusana munaize ezo meeting ezibeera mu gundi nze zanneema sigenda genda ng'oyo naye agamba baba oba togenda genda nange sigenda genda. Okukakana abantu nga kumi nga bonna bakutuseewo lwa muntu atya, lwa muntu omu lwakuba ayina gwe yaweebuula mu lukiiko oba mu meeting. Nabwe kityo tubanga tusisinkanye ng'aba famiry, bwe tuba tusisinkanye nga tulabaganyeko ng'aba famiry bambi buli omu awe munne ekitiibwa. Womanya nti oli hadi yagenda e Makka muyite okitiibwa kye ekya haaji kuba yakwata ssente ze. Womanya nti yasoma bwalo ya kanso kye ekigaana omuyita nti kanso, waba muwali mu ngaffe kye ekigaana okumpita seeka yensonga wejjanga yaffe bawalimu lwaki tetwewa bitiibwa muli mu lukiiko seeka ensonga eno eyogerwako ki, n'ovaayo ng'omuwalimu
n'ojogerako atabisoma naye agakatoyoseka ayogera muki. Linda ekyo kye wasoma wekinaaba kituuse nga tukyetaaga nawe bakubuuza obinnyonnyole. Nze nnyonnyodde mu time muki mu fieldi yange gye ndimu. Naye olw'okuba oluusi mu kukinnyonnyola oba mu kukigazi yakimukosezza ekivaamu kubeera ng'akunyiiza atandika okwogera ebitasaana. Kasitono onyiiza n'otawa muntu kitiibwa ze mu lukiiko nga wa famire. Bataata bo tobamanyi nga bataata tobawa bitiibwa. Basenga bo tobawa bitiibwa, bajjajja tobawa bitiibwa. Bataata bajjajja batemuwa bano baana bitiibwa bayinza okuba be baana abato. Nga bato mu myaka nga we mutulaba naye nga Allah abasitudde. Nga Allah abasitudde. Mwe mwabaweerera ne basoma ne bafune ezo qualifications ze bayina olwaleero. Anyumirwa nnyo nga taata gw'omwanjudde oba omuwadde ekitiibwa kye. Naanya taata yamanya nti nasoma. Kati ngaffe ewaffe mu kyalo. Waliwo bamuyita taata Haruna. Sheikh Haruna Muyombya waawo ye bamu ku bayimaamu awaawo ku Masjidi Mandela awo mu kibuga wakati mu kikuubo. N'omulala taata Buruhani Sevvume. Abo ewaka baagamba nti Hamza waabeerawo tewabaawo akwata muzindaalo. Abo bataata babiri sibo baayimirira. Mumundabye yo nayisinaye sibo nange nzitowa mu famire ewaffe gyenva. Mwemundabira ku GTV baagamba nedda oba mukolo kikaaki Hamza gwe tuwadde obuvunaanyizibwa bw'omuzindaalo. Ne bababuuza ensonga lwaki ne bazoogera nga nnungi nawuliranga nnyongedde obbaagala bataata bange. Nze nali sibimanyi nti nange banfaako obwenkani dda. Walwawe yali awaka n'agamba nedda taata ali n'agamba Hamza yayina okugukwata n'omulala na Hamza kukakananga sibu buvunaanyizibwa abakoze eki. Oba omukolo gulikaani oba ani ne wabanga ye president ye mugenyi omukulu ewaffe mu famire nze mbeera MC nze mbeera kalabaalaba w'omukolo. Ekyo ekitiibwa baakimpa. N'abalala ne babakwasa ebyabwe mu field ze bakola ki ze balimu. Nabwe kiti omuntu omuwa ekitiibwa ekyo kyakoleredde omuwa tomuyisaamu maaso tomukakkanya tolina kyogenda kuvaako ng'omugambye nti oyo Haji gundi oyo Sheikhe gundi oyo musuubuzi omuntu tumufa atuusa bino e Kampala naye awulira muli n'agamba yes n'abafamire n'obagamba nnange abeetaaga bino oyo yimuka tola kusala oyo gwe mulaba atuusa ABCD edduuka lye liri wali tosula ebintu ebityo. Muntu n'omuwa ekitiibwa kye n'omuwa titles ze nga wazeetaaga then n'obeerera ebyo n'obeerera nga ne mu bikolwa obiraga nti muntu wa kitiibwa eri famire era famire emwenyumirizaamu. Otherwise buli wokkakkanya ekitiibwa kye oba omaze omulaga nti tolina makulu mu famire ne famire tekweguya ne bw'oba tozze ku mukolo tetusalwa ne bo bato tuwadde contribution tetwagala kumanya ekiddako butajjira ddala buteeta banaffe ng'omugobye ng'Oluganda. Ate kemba jjukiza kuba tuli mu kumaliriza programu eno zinensoma tuli mu kuzimaliriza buli agenda jjukira tagenda omu abeera ne baamegulako era ogenda okulaba nti Kasimu nga takyajja. Mugenda okubuuza Muhammad tetukyamulaba. Gwe tokimanyi nti Muhammad yali atambula ne Kasimu gwe Falido okyamulaba. Ne Zainabu takyajja abo baabeeranga bana batambula bana naye nga wanyiizaako omu. Omu gwe waweebuula. Omu gwe wakkakkanya. Abo abaana bonna ne bakutukawo. Kati ate abo abaana balina abaana be bazaala. Muhammad ayina 6, Kasimu ayina 10. Fatuma ayina 7, Kasifa ayina 2 n'abaana baabwe nga tebakyajja okutudde abantu nga 40 gulwa lwakunyiza muntu ogwo lwabutamuwa kitiibwa lwakumuweebula ng'ensi eraba lwakumuwabulira mu nsonga oluusi
ebimu tusoba tusobola okuddako mu kisenge obadde tubimala one on one. Ensonga endala so odwani endowooza embi, endowooza embi gye tulina gye tulowolereza baganda baffe, gye tulowolereza bakitaffe, gye tulowolereza bamaama baffe, gye tulowolereza baganda baffe, nayo tekutudde famire neyerekaawo. Baadhu al-aqarib, abantu abamu ab'enganda, kad yatulubu min qariba haja, ayinza okuba mwana wattu n'abaako gw'asaba, n'asaba ku b'enganda ze ng'alina obwetaavu. Wamala obasaba obuse obwetaavu gw'aba alumbye, fala yastati'u talbiyatuha lahu, n'aba ng'ono gw'atuukiridde mwana wattu talina busobozi mu kaseera ako nga tasobola kumulera oba kumuyambako kweyo ensonga. Waya'tadhiru minhu, namwesanva, fayasi'u hadha talibu dhanni biqaribuhu wayatahammahu annahu yastati'u wa ma dhalika lam yaf'al wa lahu maqasidu fi rafdahu wa hadha yuladu nafratun wa watabaghad. Newesanga nga mwana wattu mukaseera ako wamusabidde, for example ayinza okubanga mufamire mumanyi nti murushidi mugagga, murushidi alhamdulillah senta zirina, naye n'obaako kyojjonsaba oba omusabye emitwalo 10 oba 2 oba kakadde kansimbi, nga mukaseera wojjidde mwana wattu nga nange nze nga nze mmanyi w'ensula ng'ebintu binkutte, nenkugamba muganda wange sirinawo sente ennaku zino ennaku, n'otandika okundowolereza obubi, annyimye sente ze ye maama balifa bali abaki ebo baamala ate tebava ku TV tebaasoma yefa, kwegamba su udwani n'olowooza nti akumye naye nga bambi abadde talina busobozi. Ate oluusi ebimu tetusobola kubi, abantu tebasobola kugamba oluusi kanyigo kaalimu konna. Ayinza okuba ayina ebimukutte nga yeetaaga obukadde nga 10 naye nga talina wadde n'ekikumi, kakati ajja byonna bbi kunnyonnyola, n'agamba muganda wange onsanze ofisa leero ojjidde embeera nga si nnungi, kakati mulowolerezeeko ekirungi. Tolowooza kibi buli kaseera nti annyimye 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 n'onyiiga n'omunyiigira. Kitwale nti kyagambye ge mazima, ogambe naye baaba wabeera nazampa aseka waba ne senta mpa, bambi birabika bimukutte. Mulowolerezeeko obulungi then omusabireko ku Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amuvuunusa amuvuunuza akazitako naye kabeera alimu. Otherwise okulowolereza obukyamu nga twerowolereza mu families nayo nsonga nnene eviiriddeko families okubanga fenna twawukana ng'era families etematemamu. N'ensonga endala asayu binnamimatun, okusaasaanya n'okutambuza olugambo. Fannamamu yafusudu baina nnaasi, olugambo lwonoona wakati w'abantu. Yaati lihadha alqarib wa yanqilu lahu kalama, ajja w'oluganda n'abaako by'asomola n'ebigambo ebimu mu baganda be, kyawamaliriza n'abeera ng'ataabitwalira oluganda omulala. Akhiru yusabibu hadha naqil, kimaliriza nga ensonga ya bino ebigambo taghayyuru lwadda, nga ekyusakyusizza olwa okwagala bayinahuma wakati waabwe, naye nga evudde ku waalugambo. N'ojja ewa Hamza n'omukyalirako n'omala ne munyumya bye munyumizza n'omala n'obisitula n'obitwala ewa Seeka Zaid, omanyi Seeka baaba bye yakwogeddeko, baba yagambye kino na kino na kino na kiri. Oluganda luno n'omukwano gwe babadde nagwo ogenda olaba eyali akubuuzaako buli wiiki takyakubuuzaako, naye ng'akireese yaani omu ku baganda bo eyatambuza olugambo, waaluzza eno n'aluggya eno n'alutwala eri n'aluggya eno n'alu, naye oba beŋŋamba ani abasasula oba bafuniramu wa? By the way, your question kyajeebuuza ayina ansa ayina ya ansa yeyo kweyo ekyo ekibuuzo. Please akasimu kankali 0 7 0 1
anamu musanvu, nsambu musanvu, asatu munana. Zero, musanvu zero emu. Anamu musanvu, nsambu musanvu, asatu munana. Era kwekali neku WhatsApp, neku WhatsApp kwendi. Onzire mu kweche chivuzo, aboru gamba ni aba sasura. Aboru gambo, bafunira wa. Gwesebo, noru je wa murushidi. Noru tuwale wa rashidi. Noru je wa rashidi. Noru tuwale la hadia. Noru je wa hadia. Noru tuwale la umaru. Uwasiremo, umaru. No, novera ungori muntomu, uvijeno, uvituwaleri, uvituwaleri, uvituwaleri. Ania kusasura, ila wafunira. So, abantu b'engambo mwana watu bono nye families. Basa asanye ngambo. Basa, he, pozi muru shidi yomubanya anti, mwanya sente meka, se mubanja yu bukande wange, wabili, yane wala, yeah. Allah, katukamu, kusabiri wabana kusasura. Tiate, nabade wa muru shidi. Goma nyinti nyumba yonaya jichusiza. Ya guze TV ndo zeri mkade ngabu na simu kati ya kuata iPhone. Kwe gamba ya guze ntebe ziri. Siche choka. Na ulideno uli rao. Ngari kusimu. Ngagamba ma, ngagamba ti. Matiri yoba mtusiza kusaiti. No kuzimba zimbe. Ezo zizo zera vile. Ezo milion zebize ya kweji yako. Ezo zera vile. Tie? Zera vile kugambi wa msajari. Atala vika, ngawe mmanyi murushidi, alimu kusitula na kalina. Kufanga na ulidaga ama, alikusimu waga, tuwabusawo kwa seminti chukumi wa watu wala kusaiti. Ngagama, nisawo chukumi tezini natuuka. Kani, nisawo chukumi daladala, ziba zizimba nyumbachi. Chitegeza azimba kalina, azimba kalina. Ezo mili, wabusete wabu era vile. Msajia watuogezo bimu gamba. Abana baba gobye kusomero orusi renti bamubanja landiro ndiya mchechinzeko aka kanda boda ka kamalo mukubira kasimu salamu alaykum seka wa alaykum salam ee sheikh akasenta ako mna ino bichanku temna eka sente kafe kamanyi nja kakuwa de kale sha ngadi kwanze simanyi na nja kakuwa insha Allah kasente kafe kamanyi mganda wangu de kale baba Nozorabi. Tasohora kuwa sente oyu. Azimba. Ayi. Yefako yeka. Notandiko orugambo ro. Orugambo. Bukendeza. No kujira odara. Omukwana abantu. Webabade balina ro arugambo. Nabwe chitio. Abasasanye ngambo mufamiliza. Abazitambuza. Tubasaba mwendeko. Muzeso nyewe. By the way. Kamba weye no hadithi kweye nsonga marra rasulu sallallahu alayhi wa sallam ala kabraini umbaka Muhammad sallallama lumuya liya tambula na ita kuntana biri watambula kuntana biri nga entanezo yuadhibani nga zibu nerezibwa na agamba baswahaba peyalina una agama anti wama yuadhibani bil kabiri bano tibabu nerezibwa antibabu kolebi korobiro binini nyubabu kolebi Ensonga nene nyo kana ahadukum omukubo kana yamushibin namim ye yalinga azunza rugambo yalinga atambuza rugambo nabwechyo ebibonerezo byebali mu kaburi yensonga lwaki Allah ali mukubabonereza so abo rugambo techikoma kubera anti no osatulude family kuno kunsi ababuzaganya ogenda okumubuza Abamu Allah beyawaba tasibabi ntukumitima. Walaba chimuyitiri deko na kurumba wa kurumbi na gamba. Oganyo okupa sente zangu. Chokori mkuzimba. Na kubuza imganda wangu obije wandi mkuzimba wa. Inze kama dayangani. Oli mkuzimba. Irabi chivichi. Nenyumba wagula bulichimwe chipia. Gamba oyo mganda wange tomumanyi. Tiye musabuzi wabi gambo. Mutambuza wangambo. Muganda wange yesi yampulira ku simu nebe bintu byali bya mukama wange nze siri nawe nalinzimbye ayagala kakati wasanga abamu ngomu omuye si abimira bumizi simu wangu wakusanga kwatulira ne kimusigala ku mutima anga akulaba mu mbeera ndala lwa muntu omu oba babiri abatambuze ngambo so abengambo mtu yambe temwawula yawula mu families
famili muzireke zitule entende temuzawula yawulamu muzireke zibere taratibu ngawe mwazisanze iyo nonsonga nayo mwana watu teyawudde mu famili neyano ensonga endala kad yakunu sabab ensonga eyinza okubanga min ba'dhi zawjati ngeri wakati wabafumbo ababiti ngeri wakati wabafumbo nga saidiemu mwana watu agamba idhan inna hunaka nabwechito waneno mina zawjati muwafumbo babu bachara man tanfiru zawjiha min aqaribahu mulimu mubachara betuwasa nga bagoba baganda baba sajje waka nze tombuli la balamu tombuli la zisagala na makagange na bana bange inzo kumensonga yavude kubachara achara babera maka ne bagoba abantu benganda bonna nga yali tannawasa mukyala oyo gwalina ng'ewaka buli omu yali yettanirawo temugalaba oba temubamanyi ng'ewaka buli omu yali yettanirawo wabanga yali mu kibuga wano nga ya musajja watu yali ewagazi nga buli ava mu kyalo njasula wa Kamada njasula wa baba Kamada njasula wa Haji Kamada okuva lwe yawasa omukyala omukyala n'akola ekisoboka okugoba baganda b'omusajja ewaka we bakyala yatabawa mmere abamu abavuma abamu akola buli ekisoboka abamu binayikola buli kivubu obujogoli bonna bonna obusobola okugoba omuntu ewaka abamu n'abawaayiriza abalala n'ababbisa abalala gama n'ateekawo buli kasonga tayagala bamulinnyirire ekivaamu ng'abantu b'enganda z'omusajja tebakyajja waka abamu basobola omugamba munaffe mukakyala we yatugobe ewaka wala turiduhum fatakulu wa ta'malu ma yaj'alu hadha zawj yanfiru min arhami kyetubadde nnyinyonnyola enaakola buli kisoboka ekigoba ab'enganda b'omusajja okubagoba ewaka okubanga tebasobola kujja ye ate ssebo wokyalira omuntu n'omukyalira nomala omukyalira wadde olwendo lw'amazzi n'atalukuwa ng'era n'olula lodda wabeerawo oluusa ebigambo oba aholdinzaawo meeting n'amala okuteekawo meeting ewaka munaewa tugende ewa Kamada nga bwe batuuliza meeting n'awulira omukyala abamu ne bawulira ebigambo omukyala obutolotooma kwatolotoomera mu kisenge batufunza batuffe twagaana okukola biki biki ye ani abaleetanga wano lwaki tebalina waabwe tetulinnyirira mukyala meeting etuba tubadde tuzituuza wa Kamada katuzitandika zituuza ku muzikiti so abakyala bakola kinene nnyo okwawula mu famire so bakyala baffe betuwasa abakyala be baawasanga mwasanga famire ng'ekolagana famire ng'etudde entende please tobeera nsonga eyawula mu famire wabula beera nsonga ate eyongera okugatta famire eyo beera muntu ayongera kweza ensonga ezigasiza osanze ku famire ng'eri wamu oyongeremu ensonga endala bwe baba obadde olaba balamu bo basatu omwami omubuuzo waayo ndaba mulamu gundi ne gundi abalala bo be tetulabako nabo bayite bajje kuyidi bayite bajje tulye ffenna bonna bayite olwo nno ojja bba wa mugaso naye okubeera nti nno osanze famire eri wamu n'obeera nti nno ofuuse ensonga mwana wattu ejawula obeera mukyala mubi nnyo obeera mukyala mubi nnyo oba mukyala mubi nnyo omukyala omulungi y'oyo agatta famire waba agisanze yeeyawulayawula mwana wattu ate n'akola ekisoboka ekigigatta oyo nno abeera mukyala mulungi naye muteekawo obusongasonga ne mulwanaganya ab'oluganda ne mubawaayiriza ne mukola buli ekisoboka babeere nga baawukana naye okwawukana mugabba okwawukana ne baganda be tolina ky'ofunamu kiri awo tolina ggolo gy'oba oteebye okugyako okubanga oba weesaazizza wekka wekka n'ensonga endala eddirira esembayo
قد يكون من أسباب المعاملات مالية nsonga evake families okwawukana n'abenganda okwawukana n'obutayunga Luganda nzo okubanga ensonga evudde mu nkolagana gye babadde nabyo mu mbeera y'essente idhi yakunu hadha ishtara min hadha shay'an fatabayyana lahu annahu ghishahu ainzo okubona aina kye yagula ku munne naye mu wakati ne wabulawo obwerufu ne wabulawo okubeera nti nno nga kye yamuguza kikyamu kya kabenje gyali nekiteretera okuba nti nno awo abantu abo baawukana awo intakasa hadha min thaman awo aqradahu wa ma tala fi sadad wanahwi dhalika min almuamalati maliya oba ayinza okuba yamuwola oba ayinza okuba nga bagatta bizinesi bagatta sente babeeko kye bakola omu naayita mu munne n'amuyitamu akanaana n'abeera nga amubba newabeerawo okubbiŋŋana mwana wattu ebyo bireese nga famire zaawukanidde ddala kimu bibiri gundi yantama ne muteeka mu bizinensi nanziba saagala mulabako n'obwana bwe era wembusanga senga biki kwegamba buli wemu wabeerawo enkolagana mu by'emmaali omu n'abanga si mwanjulukufu si wa mazima mwana wattu ekiddako kubeera kwawukana nakutula kutula mu famire so ababikola muganda waba kusembeza kyovola abanti abantu bangi balina opportunities abalala balina amaduuka mu kibuga abalala balina zi office ez'obuvunaanyizibwa nga manyi nti ya muganda we kino kinaye n'atya n'agamba sijja kumwesembereza kuba abalala batuuka obbase okusembeza ab'enganda zaabwe ate ne bafuuka ensonga ebakobeza ku mulimu linaamusembeza nagamba jangu tukole fenna webabiraffe abasomesa jangu mu ssomero tusomese fenna n'amuyigiriza nabutya we basomesa mwaka gumu ebiri n'atandika omumukonjera okukakkana ono gwe yaleeta ng'agobezza oli kakati omuntu nga nze nkuleese mu bizinensi ne bukya ku makya ng'ongobezza ku mulimu we mbadde nange nzigye ekikumi ng'osuubira oba tokutuddeewo Luganda era osuubira ki ekiba kigenda okuddirira nabwe kityo abantu muamala mu nkolagana eyo omu atabeera mwanjulukufu eri munne ekiviiramu ddala kwawukana kye kyetugamba abalina embeera eyo tujyewale munno waba akusembeza ddala kakasa nti yakulumiriddwa wasembedde yakulumiriddwa ojje naawe obeereko kyofuna oba akuyigiriza bizinensi oba akutadde mu dduuka lema kumubba beera wa mazima gyali beera mwerufu gyali beera ne amaana obwesigwa obwo bwe yakuteekamu kubanga si buli omu nti asobola okukuteeka mu bizinensi si buli omu nti asobola okukuwola ssente si buli omu nti asobola okukkiriza agamba akataka kano nze nina polotiyo yange ngitunda naye sasula mpola si buli omu nti akisobola naye waabanga muganda we yakikoledde lwaki tobeera wa mazima gyali so eyo ensonga ey'okolagana mu mirimu naddala mu ssente erese famire ennene nyingi nga nazo zaawukanye n'ensonga gyensembyayo y'ensonga ye ashirik wa sihir ensonga nzisembezaayo lwa bukulu bwayo by the way obasanga gye twalibadde tukulembeza ensonga y'amalogo y'okwera guzalaguza eziri mu famire n'amalogo abantu eyo terese famire n'emu ng'etudde entende abantu bangi beerogaŋŋana baroga baganda baabwe olw'ebyengera allah subhanahu wataala byabagabiridde abalala naye n'alowooza nti ono ye yabba emikisa gyaffe naye nga musajja wattu tamulogangako mukazi wattu tamanyi newe bafuuyira mindi nga n'okuzimanya tazimanyi n'eddagala libateekamu talimanyi alaba bulabi babifuuwa ku social media naye n'amugamba nti oyo gundi yatuloga nagamba bagaguni wemutetambulireko mmwe mmwe nno wemutatambuleko gabaana bagundi tolaba nga be bali obulungi naye bagamba abali obulungi tebamulogangako tebamanyi bya malogo tebamanyi bya shiriki bya kugatikaku allah na bintu birala naye ono olwa fitina ze naaguza bali abalala okukana bali nga bagenze mu nsaasi basindisa ebishiza ya shayatin zitandisa okubonyaabonya bano bagenda obbizuula oluvannyuma
nga ziboogererako mundi yatusindika yatugamba mwemu lwaki mwemu lyo bulungi mwemu vuga ku motoka mwemu zimba amayumba mwemu ina zi business ezitambula na tusindika tukutte kakati kamadanga nananga chi miskini nze gwe siroganga ko zatamanyine we baruga families nyingi zitabuserwe ebyo bintu bya marugorogo abalala bavudde ku extent batuse ne ku mbere ebiteke waka nga tata we yali seeka yali haji bo bagambe ekibaavu wazza baganya okutereeza ebyekika ne baleeta essabo emubiri nga balitadde we balitadde abatabikkiririza mune bagamba nedda awo temujja lizimbawo nga tukyali balamu ekiddirira kwe kulwanagana ekiddirira kuwalangana ekiddirira buli omu kwogerera munne bisongofu lwa shiriki na marogo bannange twewale shiriki shiriki taliimu kalungi eddogo amalogo tegaliimu kalungi gagenda kutwawula gagenda bavuwaza mugenda kwavuwala ozunge mu dduniya muno naye ng'ogamba wali waakuloga naye nga tewali waakuloga wabula gwe weemazeeko emirembe olw'ensonga nti okkiririza mu ddogo ku lw'ensonga nti okkiririza mu by'okola bijja ttandika bikusaba amagi bidde ku nkoko bidde ku mbuzi bidde ku nte okukakana bikusaba abantu nga bikusaba baganda bo gw'osuubira muganda wo alitegeera nti gwe wabadde Allah yayisiriza ku gwe okufa kw'omwana we eyo famire eba okyasobola ogigatta niwoba muwalimu nga bakutenda okubuulirira bikulema w'obitandikira kimu bibiri oyo seeka ebyo byonna obyogedde mbiwulidde nti ye naye eno embeera gye ndimu ey'okubonaabona yali muganda wange oyo Allah kwayisiriza okubanga mbonaabona muganda wange oyo yajjanga akatono ke tulina ne tukagabana we nabanga n'omutwalo ne muwaako ebbiri we twabanga n'ekiwagu kya n'enkota y'ettooke nga ngamba mulamu we nga ngamba mukyala wange ngamba oyo muganda wange embeera si nnungi muwagulireko ebiwebi naye nantuusa ku kino n'omwana wange na Allah n'amutwala ng'ayisiriza ku mikono gy'oyo seeka oyagala kati nze oyo mukolere ki ebyo bye batugamba omulala namusanze afolowinganya abeera nnyo ku gtv kuno tavaako wallahi alazimu nangamba sheikh webale kusomesa naye nze maama wange yanzaala okuserwa ebyo bintu yaŋŋambye takyanzaala nti ate lwaki ti ati munaye mugamba maama ebyo si birungi maama si birungi ge yasazeewo nti nze mbalemeza mu mbeera embi era seeka nze mmanye ennaku zino wentambula naye nga mwebale tusomesa so amalogo n'okweraguzaraguza okuli mu bantu tekulese famire nga ziri wamu tekulese famire zezimu ku nsonga ennene zisinza okwawulayawula mu famire naye abaloga mufunamu ki tukkirize Allah waffe ekireeta ebyo byonna kubanga abantu tuvudde ku Allah naye tunaamanya omuntu ategeera nti nno Allah yagabirira yaruzuku man yasha Allah yagabirira gwabeera ayagadde toyina kikoloza munno ali bulungi toyina kikussa munno olw'okuba ali bulungi wa ala hatha ezo ze zimu ku nsonga Allah zatusobozesezza okubatuusaako wano ku gtv ezireeta okwawula mu luŋŋanda n'obutayunga luganda nkakasa nti muzigoberedde bulungi era nkakasa nti tetusigadde kyekimu tukole ekisoboka kyonna okuzeewala insha allah mu dalasa yaffe neddirira tujja laba al umuru lmuinatun ala sira ate ebiraga omuntu nti ayunga oluganda era omuntu byalina okwekwatako ennyo tusobole okuyunga eŋŋanda zaffe sijja kusingaka olwaleero mukkirize تكماو ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت
ولا ينفع ذا الجد منك الجد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين سيغادين ذا شيخ حمزة مرشد بصورة President Chigoroba Matali Group Limited غيرامبا دني مغاندا وانجي راشد تشوانوكا كو كاميرا هدي يا محمد نعمر السنكاي شيخ بابا ديو مكونترول روم وكلابا نغا بروغرام إباتوكا كبرونج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته GTV for unity and development.